side. And now, and now. The three passes inside the shooting circle. Catch him, okay? Mato, stay on Mato. Ruma, Mato again. Ruma, bale, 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 bale. Bale, bale, bale. Zawadi Beatrice, head coach wa Uganda Police. Performance ya team yanga olwalira erikale kale ko kusinga ku ya previous season lwa nsonga nti abaana bange abazanya abali maternity leave bakomyewo n'abali ku ssomero nabo ne badda ne ba boostinga team kyobudola at least to performanceko a bit better than the last season. Manyaganga mpitibwa namukaya Barbara Sandra. Nze captain wa police netball team. Olunaku lwaleero performance yange bwe ndaba okusinziira ku first round ndaba wabaddewo improvement y'amaanyi olw'ensonga nti luli twali batono nga tetulina ba substitutes training yaffe nga te si nungi naye okusinziira ku lunaku lwaleero abantu abadde maternity leave bakomyewo wewaawo tebanaba kubeera balungi naye okusinziira performance tubadde tukoze bulungi because the last time twetwazanya nabo batukuba by 22 leero ebadde by 8 so ebigendererwa byaffe mu second round eno era nga bwe twatandika nti twagala kikopo tujja kiremerako mpaka tukyasobola okuwangula ekikopo gye mukoma okuzannya gye mukoma okweyongerako okuimprovinga kati nga mu first round twaba kuba by 22 naye kati tetusobodde kubakuba ezo goals oba okwongerako tukendezeza nze ndaba nti lwakuba bangi abeeyongeddemu ate buli omu ayagala kuwangula. They can't.